Katonako Riley chitonge chi police chivudio ni chisimbi bitonge vye kwe inda vyo na Evi yako zewe chisaboko kuwabala mazobu kumi Chino chitegeze zanga kuchigwa chaba katulichi Wabade ya bala mazobu wakati wa miyo nebi inechi unemi yo nesato Ngamba kuristai wabade wakati wa mitu ale nsambu Wamuna akakadi wabulangi misange jatu sewe jade mitonu nyodala Elanga chisimbi nobu kule mbezo wa municipali Eye chira Na ingo kusoo kera dala Aba kule mbeze arevi tongo levi kumademe bavuddeyo n'okwebaza nga balesese kwebaza yenna basobole okwebaza abasirikale n'abapoliisi abakoze omulimu omulungi awamu n'abakessi ne bambega ogw'okulaba nga abanyweza ebyokwerinda n'obukuumi ku lunaku lw'abajulizi Omwogezi wa polisi mu ggwanga Fred Enanga agamba nti waliwo abamenyi b'amateeka be baakutte nga mwabaddemu ababbi b'amasimu abasika obusawo abeefudde abasawo n'ekigendo eky'okubba abalamazi nga kw'otadde n'abo abeefudde ab'ebyokwerinda so nga ate tebali ekirwadde gyetoloolerwa ku okubba amasimu obusawo bw'abakyala abasazi b'ensawo mulimu abiri mu babiri abasangiddwa nga bafu wete njaye mulimu abaana ababuze naye nga abasinga bazadde baabwe twasobodde okubazuula kyokka Enanga agamba nti ku njuyi zombi okuli abakatuli kyamu n'abakristaayo waliwo abaana 38 ababuze ku bazadde baabwe kyokka nga ebwazibidde nga 29 bafunye abaabwe era nga bakyatubidde n'abaala 9 ono ategeeza nga bakuumiddwa mu kifo ekimanyiddwa nga Family Center Namugongo okulinda bazadde bwe abatenga bakyabakuuma oluvannyuma lw'okubanga era olwaleero Namugongo wabadde wakyaliyo abalamazi abalayo mu 10 bo twasobodde okuzuula abanyaabwe ate abalala 9 abawala 3 n'abalenzi 6 bakyali awo ku Family Center akasangibwa Namugongo tetugenda kuvaawo kubanga ku nkya ya leero tulina abalamazi abadde bawerera ddala 10 abadde tebannaba kuddayo Wano mboga za polisi ebidduka Michael Kayanura wasize nategeeza nga n'embeera y'ebyentambula bwe yabadde nnungi ng'okuva polisi byatandika okwerekera abalamazi okutuuka emikolo okuggwa abantu batono nnyo abakoseddwa And we did not register any death involving the pilgrims however we registered 3 crashes involving pilgrims who were injured. The crashes happened in the areas of Lyantonde, Masaka, and Charwajara. So it was 3 pilgrims who were injured in those different road crashes in various places mentioned. Mungeri emu Enanga asabye abagoba b'ebidduka okubeera nga abeegendereza ku biddo oba zita road blocks zibasanga mu makubo kubanga ezimu tezibeera za ddala. Kino kiddidde okubaloopera ekidde ekyabala ekisuliddwa mu bitundu bya Adjumani. Ng'eno abakikoze bateeza abasuubuzi abamu n'abantu ne bababba Enanga ategeeza nga waliwo we bakutte wabula nga abadde balina n'emmotoka eriko ennamba ya gavumenti gye beeyambisa okukaza nti kiddo kya ddala abatonzeewo road blocker ey'ekimpatiira mu kitundu ekya Adjumani nga bakikozesa n'ekigendererwa ekyokuyimiriza abasuubuzi abatambuza ebyamaguzi awamu n'abo ababatambuza amanda